bano bibamu kuba kontanyi abetaba mu mpaka zino. Tuchagena maso omwima seme tuli mukatale ewandege ya tuli mukulaba dala empaka z'okufumba. Abantu bachikula batyo okufumba. Nenga tuwera bida ba sponsors baffe tuina Prestige Margarine, tuina Pepsi Cola, ne tubera nechi ne enkoko kawomera. Onakulwa ne tusandise ne bana abachapati batubulye dada biki bagenda okola. Ogambo otya. Tunako mu kamera tusemera ibo. Tunako mu kamera. Ofumbye echi. Chapati. Nebi chikomando. Ne chapati plaini. Nero Alexi. Wani amani. David. David. Yes sir. Nenga bigena tambula bulunje pakono ozilia oba oli mukuisa mu webuzabuza webuzaba. Edda so no vera number 1. Ana bela number 1. Yes sir. Kale tuchake na maso mima sembe omuku omu. Tuli mukulabira dala abafumbye ono yeta afumbye chapati. Gwani amani ya. Nalubwa masara. Ochikozo otya biki owulira oza uli ne pakono oyo oyitawo. Ndia kuyitawo se. Kyolowooza kigendo kuwanguza. Ekigendo okumpanguza. Ngenda kufumba oluwombo lw'ekinyeebwa nga mulimu akatiko. Oluwombo lw'ekinyeebwa nga mulimu akatiko. Gwe kyolowooza zonna ku lwaliro kye kigendo okukolera. Yes sir. Tuli mu katale ewandege ya bya kufumba mpaka za kufumba. Mbuzo omu ku omu omwi masembe. Nenga tuwera Prestige Margarine, Pepsi Cola, enkoko kawomere bateka mu sente. Kubukede TV nachi nalo. Ndi bulungi bami. Timu eno gwojikulide. Timu eno ndi mukozi sawa zino naye mukama wange yoyo. Mukama oyo ono. Tusansobalaba. Kale amanya. Amanya zana muwaya za inabu. Mpaka uzirabotia. Ziraba bulungi nnyo. Oyitawo. Bitawo. Kichogendo fumbo nakulalera. Fumbye nyama ne fumbe nkoko ne chinyewa cha nyama. Yona mbifumbye. Yona bifumbye. Iye nkoko njikoze mchomo. Kwera bido uwo kwa makso nza kuchikumi yoni nako nga meka. Haa chikumi kuchikumi. Chikumi kuchikumi. Lee. Tucha gena maso omu kuomu. Eee omu kuomu. Mjebale ko kale mkwanga tuli mukatale wandege yatwera bila omima sembe katisoko tubulira muko ofumbye bichinenga tona batubulira soko tulira amanya amanya ne dobozi pichi wana Rada Ruth nga mfumbi amatoke amanyige ne mfumbo omuchero gwa boilo ne mfumbe nkoko nga ya boilo ne mfumbe nyamanga ya boilo ne mfumbe neshinyi kwa muluo oyitawo mpitawo tulimba TV nati je tufuna bwechiri tuli mukatale wa wandege ya Saja mkulu ona ali wano ogambo tya bulaza. Ogambo tya. Tuna kwa mukamera tubulira choli mu. Wano ni mukola luwombo lwa binyebwa. Wani amanya. Amanya ze kauma Edward. Wakulide timu. Yes sebo. Obye kakasa byokola. Sebo mbye kakasa byenkola. Oba waze kubuza abuza abantu muyangala TV nga kumbe to gisobola. Nedda sebo. Waluona kuwagira keri mu ojitwala. Joli ono ojitwala. Yes sebo. Gambo tia kabulaza muri mwa basajja bameka mu competition mwa basajja babiri abasajja babiri bano oli gwe tuvako yo munana nono yo mulala yegwani amanya yenze yesu wachilianga Nicholas Nicholas asingo kolachi asinga okufumba enkoko ekyasinzo wo mano luwombo yo weka kasaye gendo kuwanguza enkoko yo nabye bigenda kumpanguza bengi tivyo jiriko obaba chala bagenda bali manyimu abasajja muri mbabi abasajja abachala tugenda kubalya namwe mwasoka no kufumba fa basoka no kufumba wetubanga Mchala wa mja mulubirizi lwange kitegeza nze ya soko kutete nkanyo kuigo kufumba. Katugende kone wane ino tubuze kubana habari wano. Mugamba mutia. Tugamba tulibulunji. Kwa mukamera urabe yoko. Ono ya kule kede soko tulire amanya. Na mkasa Sharon. Ate. Na tembo Justin. Tula mukamera tulire leno chiri chitia. Chiri oke. Ofumba obo oze kubuza abuza bantu. Ifumbi radala. Makumanyi ingani asinga wano. Osinga mubichi. Mchenyi anja cha suku. Ogendo fumba. Fumba lwe nkoko. Fumba lwe nkoko. Kala teche bakumanyide musi cho fumbye olo no itawo. Ati kakati bye bandetedde irala. Nenga ati bakuletedde nkoko kawomera. Aha.
nenga nze wano kibamanyite mu kyenyanja ekikalo ekya suku naye lwakuba nti kati tebakindeetedde bandeetedde enkoko na nnyama nkoko kawomera anti onoomalako nja kumalako era ndi state tivi iyo yange omanyi buli kimu kino kyakukakasa abantu muno tivi yange tivi yange naye nga tuli mu katale ogamba otya tuna mukamera otubulire nibulungi amanya namukwaya Florence namukwaya biki byogenda ofumba tuna mukamera bulungi sabo ngenda fumba olwombole kinyeebwa nga mulimu akatiko tivyo girina ogitwala mukama nga ye musobozi wange ajjagitwala kituufu mukama era ayamba yeeyambye naye kati ate ne mukama olumwe ayinza okuyamba naye nga naye teweeyambye byofumba tobyekakasa ngenda gezaako nange nsinziire maze gezaako bugeza owange okufumba si kwangu gyebaleko balema nawe gyebale onyikide okitwala yetaata oyitawo mpitawo soko babulira amanya tuna mukame nabanke mamayi muna gwe gusosoze tabamu guno gwakusatu wategere nsobi yekusuula kacecheza kugendezi wangu ngeri gyobadoze tabamu tolimba kale kakasa bale babukede tv ngenda ziwangula kyagena maaso oyo naye agambe mbu yazetabamu omulundi ogujja nene ategeera ensobi zakolaki ezamusuula kyobamanya bukede tv eriwo okuyigiriza nti notegeera leero liri nafumba bubi leero ngenda kukikola bwe nti n'omulala ono tumuguddeko ogamba otya madaamu gamba munange ndi wano ndipaka nsuubira okuwangula mu linnya lya yesu mu linnya lya yesu osuubira okuwangula era nja kuwangula naye nga tutambula bulungi oloza omanyi byakutunuulira soko ndire mukamera otubulira amanya bulungi ddamu tumanya nze mirembe nakato soko otukakasize ddala ddala tv okugenda gitwala ngenda gitwala mu linnya lya yesu amanyi Rosemary era tujja kwogera nga bw'otubodduka Rosemary byokola obipaki opakuka bupakusi oba onoolya empaka nteekwa okuziwangula that is an obvious case you know tuna mukamera leero tukaddiremu akazungu ke kamuletedde okugwa tv ogitwala tv njitwala na mutima nalo ate nga banno baggeeyamu gwosinga obutamanyafumba mukatale muno ebyo byabwe ogamba otya ndi bulungi kyuka bukyusi gwe tulabire batulabe amanya babuli amanya agagenze nasuna aliz nasuna kiri kitya kiri oke enkoko kyegede yakawomera gyokolaki gyenfumbye olya oba ozze kubuzaabuza bantu ndya tivi ogitwala ngitwala oba tomanyi ngitwala kakasa abantu nti ababula simanyi tivi ngitwala mu linnya erya yesu akakasiza mbu tivi agitwala wadde tamanyi kufumba naye agenda kujja agitwale butwazi manye okufumba oba kuyita namba mmeka mu kufumba wano namba bbiri Bakontanyi bakyagenda mu maaso n'okutegeka biki bye bagenda okulaga ba judges katusooka tugendeko mu kuwummulamuko ate tugende mu maaso n'empaka z'okufumba